Ssaabalabirizi Dr. Samuel Steven Kazimba mgalo ya kulembedemo okusaba okw'okujaguza okweza emyaka 50 mu bufumbo obutukuvu eja Reverend Wilson Musisi ya umula ne mukyala we nga gibadde ku kanisa eyamatazi Church of Uganda Namugongo era nga bano be baamukuza. Omukolo ogutandise na kubatiza baana okukulembeddwa omulabirizi w'emukono Bishop William Sebagala ng'ono lopedde Ssaabalabirizi Kazimba ng'abantu ennaku zino bwe beerabidde ebigambo eby'okuddamu mu kanisa. Asabye abazadde okufaayo okukuza abaana nga batya Katonda kuba ekiseera kino eky'omugala abaana beerabidde ebintu bingi. Ate n'ebigambo eby'okuddamu nabyo babyerabidde. Tulina kuddayo gye twasaanikira nga bakuddewo omugala okulaba nga batweyongera okumanya ne saavisi nga bwe zitambula. Kyokka kuvunaanyizibwa bwammwe abazadde b'abaana bano okulaba nga mubalera mu mpisa yennyini ey'ekikulisita. Ssaabalabirizi Kazimba akulembeddemu abafumbo bano okuddamu ebirayiro byabwe ne balagana okukuumagana emirembe gyonna. Nakasinziramu okusuubiza nti nja kubeera naawe, nja kubeera naawe mubulamu n'omubulwadde. Bishop Kazimba asiimye Reverend Musisi olw'okumukuza era n'akuutira abafumbo okulabira ku baagalana bano. Bwe bufumbo obw'abantu ababiri ababatuukiridde ne beegatta ku kisa kya Katonda ekituukiridde ne kibatambuza. Ekituleeta wano okwebaza Katonda w'emyaka 50 egy'okusonyiwagana. Reverend Musisi ne mukyala we Harriet beebazizza ababeereddewo mu kiseera kino. Mukyala wange Hari Daniel anjagadde bulungi, anjagadde ddala bulungi, akoze bulungi. Mwebale kutwagala ate era mwebale Ronald Kasasa ne damba tadeo yakusakide kulire lino ku lwa Bukedde TV.